Omazambanga nga webu sebi buzo na yaka tulila kundibuamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina gaba kubikuli obu ziba wechi buzeche jimadu chikutawanya Bulilako mo program buzo msumbao Olimu program buzo msumbao Olinechi buzo chona choya karo msumbao kudamu buzo msumbao Abasobo dokeo na korari chidemu Rino tumusamfu msamfu bidi Nyabiri musavu nya tano biri ebo jikuba uja kubo yambiwa muri nya elia Yesu kali atali kutwala kadde kawanvu ya naka tutedda la ye vade vieta agisa mtu huza nywe namba ya kasoli nge namba ya ofisi ulustubela wanobwe mtu huza radio nge vundeko katino echuchuwede tegele na mbezo uwa webuziza right now mwazikidi za ten kutusiko klasi chafe atuhuze ko desu vlo kubanga atugenda mkasira kalonji akukuiga kasubirentu wakutedda bible yo wakutedda chitabo cho wakutedda peni yo Msumba fe tuliba sanyifu kulaba. Kali nyabu. Nange ndi msanyifu. Okubanga na tetu liku programu ya peyabu zo msumba o. Yeah. Njaga lo kutuwa lumikisa kuno kubani iliza mwena. Aba tu seda mklas. Nukuba kulisa yu na jemusivye. Nukubeba za emiri mjo na jemusawo dokola. Yeah. Njaga lo kubaga liza programu enonji. Mukama wa wanyomukisa. Amina. Tweyanziza, tweyanzigeo ya msumba fe, Pastor Victoria, chilavo shintu, eromu kisa tugutute, muli njiresu. Ayaka tuwege atakona yu kwa tapenyo, kwa teshitavu cho, kwa tabaibulio, tugende mkasela, koko higa. Tugende mtelevu, mchibozo chafe, chiso kena dala, unagambanti, praise God, beautiful, fortunate, and Pastor Victoria, how can I control my thoughts? Because I've tried to fast, repent, and pray, but no change, and these bad thoughts have really separated me from God, and I don't know what to do now. Thank you. Please help me. Okay. Ono miyizi agamba ndi asobola to ku controlling obache chinchi itete mu Luganda ogeza ko kuma ebirowoze ebibi kubye kuma actually kwe kuma ebirowoze ebibi ageza ko kusaba kwenenya no kusiba naye tewali kikyuka alaba ngebirowoze bino ebibi bimwawukana ne Katonda era kati tamanyi kyakole sawa zino agamba nti musumba bambi muyambe ate nagamba webali nnyo webali ddala ebirowoze ebibi abye kuma ata Kali kakati ebirowoozo ebibi tetukontrolinga bikontrolinge nga ye bwakiise nti how do I control we don't just control our thoughts naye weetaaga kufuna kusumululwa naye ba bisumululwamu of course madde mayitusumululwa mukawula ye n'ebirowoozo ebibi nabyo tusumululwamu bisumululwa okay. Kakati of course ekyo kyolaba kikuleetera okufuna ebirowoozo ebibi lwakuba tatubulidde ebirowoozo kiddala naye ng'ebirowoozo ebibi bingi abantu batawana n'ebirowoozo abamu birowoozo bya bwenzi kangambe kyetuyita okwaka katukiyita okwaka abantu balina ebirowoozo katugeze nga birowoozo ebibi bingi ebirowoozo by'obukyayi ebyo biba birowoozo bibi n'otuulaawo naye ng'omuntu munda muggwe wamukyawa omulowoozaako bubi bwereere kiri common nnyo ne mu kanisa by the way abantu tawana n'ebirowoozo by'okukyawa abantu n'osanga omwami ng'akyawa mukyala we omukyala akyawa omwami we abakkiriza nga pasito omukyala omuntu osobola okukyawa omuntu yenna ate omutawaana oguli ku bantu nti osobolera ddala okukyawa omuntu naye ate wabweru n'omusekera omanye no mu kanisa bulikosanga yeebazibwe Yesu yeebazibwe kakati oluusi bambi oteekako ne smile naye nga mundeeri ng'ebirowoozo by'obukyayi bingi abamu tulina ebirowoozo by'obutayagaliza nga sitaani asobola okuteekera mu ddala ebirowoozo bya butayagaliza nga toyagalira ddala muntu afunye ekirungi ontegedde bw'olaba afunye ekirungi n'owulira bubi n'ozirika
omutima n'owuliranga nga guzimba nga guluma nga nalwalanga walwalanga kyokka ate ekyewunyisa bw'olaba afunye ekibi munnanga ate emirembe ne gyambala wabula ntumya kasooda nga nywamu aha kati omuwulidde yatumyanga kasooda ndowooza olaba omulabe kati abamu atuwadde ebirowoozo bya bukyayi I mean butayagaliza ebirungi bikulumya kyokka bw'owulira ekibi ate n'osanyuka ontegedde tulina ebirowoozo byaki ebirala ebirowoozo by'okufa abantu embeera zitulumbye omuntu n'atuuka n'okwesimisa afudde bw'awulira gwe babise n'agamba atya oyoawenya ebizibu by'ensi naye n'omubuuza awenya ebizibu by'ensi gy'alaga omanyiiyo muntu gwe weesimisa oba okitegedde kakati tulina ebirowoozo byaki ebirala kala fortunity njogedde ku bukyayi njogedde ku butayagaliza njogedde ku byokufa ntera nyo okufuna ebyobusungu nenjagala kukuba omuntu so endowooza yaffe kisinziira ku ani atudde mu ndowooza yo okay senga okkiriza sitaani n'atuula n'awamba endowooza yo kati ng'ono bambi omwana ono bino kyolaba tetutegedde birowoozo kiddala naye okwaka bukyayi butayagaliza ettima tulina n'ebirowoozo by'ettima n'osanga omulokoli nga tafaayo ku muntu mulala yenna oba tolina kyakulya oba tolina kyakwambala ga ne bwakusanga nga tebimukwatako ne bwasanga ng'olina embeera gy'oyitamu tasobola kusabira kwegamba sitaani atuwe ebirowoozo bwe bityo ontegedde so ekintu kyonna kyolaba nga kyekifuga mu bulamu bwo naye nga kikyamu tegeera butegeezi nti sitaani yawambye endowooza yo ontegedde kyekyo kyeŋŋambye nti ebirowoozo ebibi tetukontrolinga bikontrolinga naye kikulu nnyo n'osaba katonda akusumulule busumuluzi kubanga ekyaleeta mukama waffe yesu kuleeta deliverance oba okutusumululira ddala ontegedde yes ekyo kyekyaleeta mukama waffe yesu ayagala tuteebwe tuteeberwe ddala era wali mu yokaana essuula ey'omunaana akyogera kunuuza katugendeyo tusome mangu nnyo yokaana essuula ey'omunaana olunyiriri katutandikire ku lunyiriri olwasatu tulabire ddala n'engeri gye tugenda okusumululwamu yokaana tuli mu John chapter 8 verse 30 tutandikidde ku lwasa 2 yes bayibuli egamba bweti bwe yayogera ebigambo ebyo abantu bangi ne bamukkiriza awo yesu n'agamba abayudaaya bali abaamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala era mulitegeera amazima n'amazima galibafuula baddembe ne baddamu nti ffe tuli zadde lya Ibulayimu so tetufugibwanga muntu yenna oyogera otya ggwe timulifuuka baddembe yesu n'abaddamu nti ddala ddala mbagamba nti buli muntu yenna akola ebibi ye muddu w'ekibi omuddu tabeerera mu nnyumba mirembe na mirembe omwana abeerera emirembe n'emirembe kale omwana bw'alibafuula ab'eddembe muliba baddembe ddala mwana ki oyo olowooza gwe boogeraku yesu kristo mukama waffe yesu yesu yajja okutufuula ab'eddembe tubeerere ddala baddembe ddala kitegeeza bw'akusanga ng'olina ebirowoozo ebibi alina obusobozi obuyingira munda mu mutima gwo n'asimbuliza ebirowoozo ebyo ebikyamu bino by'olaba olowooza oba bukyayi oba ttima oba butayagaliza oba birowoozo byakufa oba kwaka oba kyonna kyoyina ekyo kyolaba kikulimu kikulimu olw'okubanga waliwo omwoyo omubi ogutudde mu ggwe in fact eyo indicator nti already oli under attack okufuna ekirowoozo ekibi kyonna mu mutima gwo sitaani bw'aleeta emyoyo gye okusinziira ku mwoyo gwakusindikidde ye manifestation ebeerawo bw'ofuna ebirowoozo by'obukyayi tegeera nti akusindikidde omwoyo gw'okukyawa abantu okay bw'ofuna ebirowoozo by'ettima tegeera nti omulabe yakwambaza omuzimu ogw'ettima ontegedde
kakati wanu chichi tuba tuino kolopu na deliverance one era tulabye mu Yokana anga gamba bwe muna nyoerera mu kigambo kyange na muli bayigirizwa bange dala era muli manya amazima na amazima gali bafula badembe abedembe kati ekitegeeza tuino okusooka okutegeera ekigambo kya Katonda tutegeere nti Katonda akyawa ebirowoozo ebibi ontegedde bw'otunuulira mu kitabo ky'Olubereberye essuula katudduke mangu nnyo wano in the book of Genesis chapter 6 verse 5 tugenda kulaba ekitabo ky'Olubereberye essuula ey'omukaaga n'olunyiri olw'okutaano njagala olabe wano bana ekyabatuukako Bayibuli egamba nti Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo eby'omu mutima gwe nga kubikwerere bulijjo Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi okusookera ddala ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu kubanga nejjusizza kubanga nabikola ng'alabye ebirowoozo ki ebyomutima n'okufumiitiriza kwa buli mutima gwa muntu Katonda yagenda okutunuulira abantu abantu bonna nga bajjudde ebirowoozo ebibi nga buli kye bafumiitiriza mu mitima gyabwe nga kibi kyereere ontegedde Mukama ne yejjusa n'agamba lwaki nakola omuntu era amazima gennyini mu mulembe guno ogwa wano mulembe gwa Nuuwa bw'osoma wansi awo ebyaddako Katonda yasalawo n'azikiriza ensi yonna ng'akozesa amataba naye nga ki ekimuleetedde okuzikiriza ensi yonna ebirowoozo abantu baayambala ebirowoozo ebibi kitegeeza Katonda akyayira ddala ebirowoozo ebibi ontegedde abikyayira ddala era omusajja yeke yasobola okuwona oyo gwe twogerako Nuuwa mu mulembe guno ekimuleetera okuwona kubanga wano mu lunyiriri olw'omunaana Bayibuli egamba etya awo wenyini we tubadde mu ssuula ey'omukaaga agamba nti naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama lwaki Nuuwa alaba ekisa mu maaso ga Mukama ansi eri wano mu ssuula ey'omusanvu olunyiriri olusooka agamba nti Mukama n'agamba Nuuwa nti yingira ggwe n'ennyumba yo yonna mu lyato kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu maaso gange mu mirembe gino wakati mu mirembe egyali gyonoonese n'ebirowoozo ebibi Katonda n'asanga omusajja omubwati nga yaayina ebirowoozo ebirungi ate omusajja ono Nuuwa kye nasinga okumwewuunyaako bwe yategeera amazima gano agayamba obulamu bwe ateekwa okuba yaddanga yeewaka n'atuuza mukyala we n'atuuza abaana be n'abagamba bannange tugenda kusoma olwaleero ku birowoozo ebibi ate bwe tumala tubyenenye ate omusaayi gwa Yesu tugweyite gutunaazeemu ate Mukama atuteekemu ebirowoozo ebirungi kijja kitya okubanga ennyumba ye yonna yalokolebwa kitegeeza bonna baali batuukirivu Nuuwa n'ateeka ne mu bantu be ensigo ennungi ey'obwakatonda tulowooza nti kino kyekola kyokka guno gwali mutango ontegedde kankuweeyo wano Zabuli nkaga mukago lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana leka ngira njibikola bwensijaku obulango buno musumba oli mu program buuza omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu buuza omusumba wo omusumba yatugambye ebirowoozo ebibi tebabicontroli nga bicontrolinzi babisumulwamu abadde atuwadde ebyokulabirako bingi atuwadde ebyawandikibwa bingi atuwadde ebyokulabirako bingi eba ebirowoozo ebibi wetugendedde mu break abadde atugambye tubikule Zabuli nkaga mu mukaaga olunyiriri lwesitegedde bulungi lw'ekkumi n'omunaana kwende Psalm 66:18 Bayibuli egamba nti bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange Mukama taawulire olaba obuzibu obwo wali Mukama yazikiriza ensi yonna asanze balina ebirowoozo bukyayi busungu butayagaliza ettima bwenzi kugamba nga ebirowoozo byabwe byonna bifu n'asalawo n'agamba nti ekimala nga Katonda omanyi ekibi kino bwe tuba tukikola Katonda alina w'atuuka n'akoma okutunula ku kibi as an individual ng'omuntu
musobola kuba group katonda natuka na nga tacha sobola chikumenkereza esobola kuba kanisa ate gusobola kubera omulembe kati guno gwali mulembe kuona ne guononeka na guzikiriza wano zabuli atukanti bwemba ndowozo obutali butuukirivu mutima gwange mukama tawulire kitegeze ebirowoozo ebibi biziiza ne sala zaffe n'osaba katonda n'atawulira bino ebirowoozo by'olaba kye tulina okumanya kiri ekintu kimu nti mu maaso ga mukama tewali kirowoozo tewali kigambo tewali kaama nga bw'olaba njogera bwe nti n'ekirowoozo ky'olina munda mu mutima gwo bwekikyo bwe kiwaawala mu maaso ga mukama yeah. Ontegedde era kyeva olaba tukulanga ekintu wabweru omanyi kati eno mu kkanisa tulina ebintu bingi bye tukola okwagala okusanyusa abantu yeah. Wabweru naye ng'ate munda mu mutima gw'ekiriyo nga kirala ne twerabira nti ne Katonda bw'aba atunuulira obulamu bwaffe n'okutuwa omukisa atunuulira kikiri munda mu mutima gwaffe ontegedde bulungi yeah. So kikulu nnyo Katonda atusumulule mu birowoozo ebibi esala zaffe esobole okuwulirwa ekyokubiri tuleme okuzikirizibwa omuntu bw'ofa ng'olina ebirowoozo ebibi nze nina omuweereza wa mukama omu gwe nnawulirako ye yali afudde n'agenda mu ggulu agenda okutuuka eyo ssebo nga ekimutwaza mu geyeena si kirala baali bamutwalayo olw'okubanga yali alina ebirowoozo by'obwenzi ate nga mu buliwo yali tayenda nti yagenze ne yeegatta n'omukyala naye ebirowoozo bye waliwo omuwandiisi omu yawandiika n'agamba think about what you're thinking about nti lowooza ku kikyo olowooza yali agenda mu geyeno muweereza wa mukama musajja wa katonda ow'amaanyi aweereza katonda mu bwesigwa emyaka gye gyonna awaddeyo buli kikye ku lwa mukama naye ebirowoozo by'obwenzi agenda okutuuka mu ggulu maama nga yesu obukaawu bw'alina era katonda yasaasira busaasizi omuweereza wa mukama n'amugamba olabye ekisa mu maaso gange naye ddayo ogambe ekkanisa nti okulowooza ku bwenzi oba omaze okwenda ontegedde bulungi yeah. So esala zaffe ziziziyizibwa ne tufuuka ba muzizo mu maaso ga mukama ki kye tugenda okukola kugwa mu maaso ga mukama twenenye omusaayi gwa yesu bassebo ne bannyabo gulina amaanyi okusangula ebirowoozo ebyo byonna by'owulira mu mutima gwo ebyokwaka ebyettima obutayagaliza ebirowoozo by'obukyayi ebirowoozo by'ennaku kweraliikirira byonna by'owulira mu mutima gwo tuyite omusaayi gwa yesu omugaye mukama jangu onnaazeemu ebirowoozo bino ebibi kubanga biyina we bikusibye gye tukoma okubeera nabyo bitusiba biziiza essaala zaffe ate bw'ofiira mu birowoozo ebyo ne bireetera omwoyo gw'okuzikiririra ddala paka geyeena ontegedde mukwano omusaayi gwa yesu tuguyite gutunaazeemu ebirowoozo ebyo ate tuddeyo tusome ekigambo kya katonda tusobole okufuna kubanga katonda agamba yoswa n'agamba nti ekitabo kino eky'amateeka tekigezanga ne kiva mu kamwa ko musa bw'amala okufa eri mu kitabo kya yoswa essuula esooka olunyiriri olw'omunaana n'amugamba kifumiitirizengako kyatule ate weekuume ng'okukitambuliramu togeza n'okivaamu okudda ku kkono oba ku ddyo bw'otyo bw'onoolabanga omukisa makubo ogo gonna kifumiitirizeeko kitegeeza tuli supposed kulowooza kigambo kya katonda wakati mu buli mbeera mbeera yonna bw'ekutomera amaaso gajje ku mbeera osirikire ogaye nti mukama wano ekigambo kyo kiŋŋamba kkolaki nga kikugamba nti abalabe basonyiwe baagale bagumiikirize ate bakole bulungi omanyi endowooza erina amaanyi agatonda ebirowoozo byaffe birina creative power nti bw'olowooza bw'oti ekirowoozo ekyo kirina obusobozi okutonda nekifuuka mu buliwo era bw'olowooza ku kusonyiwa mwattu nga kiva mu kirowoozo nga osalawo ng'osonyiwa ate bw'omala okusonyiwa omuntu eyandibadde amukola obubi omaliriza kati omukoze bulungi
na kugamba lulinti endoza za fizi controlling ebintu bingi nyo emotions oba engeri omuntu jawuliramu ngembere mutomedde abamu banyiga abamu basiba ku mubuwombevu endoza za fizi controllinga ebigambo byetwatula bonyiga wesango ovumi wesango oyombi bwoba tonyize embeera ngekutomedde eyandiyombi owesango osirize bwomala confession zi controllinga decision making okusalawo ontegedde yeah. Ate ebirowoozo byaffe ne bicontrollinga actions biki byetukola okusinziira ku mbeera eba etwetolodde so kitegeeza endowooza y'omuntu nkulu nnyo esalawo kinene nnyo ku bulamu bw'omuntu era endowooza zaffe zisobola okusalawo okufa kw'omuntu oba okuwangaala kw'omuntu abantu abamu senga tetwalokoka kankubuulire senga twafa dda abantu bangi olwaleero bali mu kkomera birowoozo ontegedde yayambala obusungu napaka kikonde paka kkomera bwe yakuba ekikonde omuntu eriiso ne livaamu kati ali luzira abamu kuffe ebyandibadde bituleetera okuba ebikonde byatutomera naye ne tusalawo n'osaba omwoyo wa mukama n'akuwa emirembe mu mirembe egyo n'omaliriza ng'ekikonde tokikubye n'osigala nga w'oli eruzira tetuliiyo birowoozo by'obwenzi bijja ne bikwambala ne bikugolokosa ekiro okwaka nekutumbiira n'ofuluma ekiro paka n'omaliriza ng'ogenza okusula ewa bbooyi bugenda okukya okuvaayo omusaayi gwonoonese n'akawuka ka siriimu paka kufa paka magombe endowooza bw'evaamu ebirowoozo by'okwaka oli ne bw'ajja n'akukwana ng'ateeseeko ne ssente omugamba nedda ssebo ng'omugaana nga yeeyongerayo kwe kuwangaala kwe tulina olwaleero ontegedde mukwano yes ate munnanga ebirowoozo bwe bitereera n'ofuna emirembe n'ofuna obuwombeefu n'ofuna okwagala mu ggwe kwegamba mulinga abantu obalowoozaako bulungi n'abakwogeddeko ebigambo ofuna okusonyiwa gye bali nga kwegamba mutima gwe ne gufuuka mulungi finally ofuna omukisa mu maaso ga mukama kamalirize ne zabuli essuula esooka olunyiri olusooka mpaka olwokusatu Zaburi esuula esooka Bayibuli egamba bw'eti Psalms chapter 1 verse 1-3 agamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa era mu mateeka ge mwalowooleza emisana n'ekiro naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaayo era amalagala gaagwo tegawotoka na buli kyakola akiweerwako omukisa ayina omukisa blessed is such a person atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimira mu kkubo ly'abanyooma newankubadde okutuula ku ntebe tatambulira mu kuteesa kw'ababi mbu naye ng'amateeka ga Mukama ge gamusanyusa omuntu atambulira mu mateeka ga Mukama tavugibwa mbeera naye wakati mu mbeera amateeka ga Mukama gavuga obulamu bwe mu muliro omungi wakati mu mbeera n'asirikira bw'ati n'agamba Mukama ngamba kola ki gumiikiriza n'asalawo n'akola Katonda ky'ayogera kati amateeka ago gagenda gamuvuga ate jjukira ekigambo kya Katonda muliro ekigambo kya Katonda nnyondo kati gyakoma okwekwata ku kigambo kitandika okulwanyisa amaanyi gonna agabadde gamwetoolodde kyafutaga nti afaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi gubala emmere yaago kwegamba akola ekintu ekituufu ne wakati mu muyaga n'abala ebibala mu ntuuko zaabyo n'ayagala abantu wakati nga bamwogeddeko ebigambo ate ye n'abasasula bulungi n'abakola bulungi lwaki amateeka ga Mukama muyege gafuga galowoozaako omuntu afaanana bw'atyo Bayibuli egamba na buli kyakola akiweerwako omukisa wow. Tero inakyotategedde mukyalafu nedda mbitegedde
mbeteke nkulaza ebirowoozo ebibi ne nkulaga engeri gye tukenda obisumulwamu ne nkulaga omukisa ogw'okufuna ebirowoozo ebirungi n'ebirowoozo ebirungi obitegedde edda awo sina kirala kyembuza musumba okugyako okweyanziza kubakasita ntegedde engeri gye tubisumulwamu kati kati wemala okubisumulwamu ng'omukisa guyingirawo tweyanziza musumba omaze ebbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya bulinaku mu program buuza omusumba wo oli mu program buuza omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu buuza omusumba wo okay kulikayo nyo mchibuzo chafe chisokele dalaga tugende mchibuzo chidako abebi kwa nabalonji abawuliriza nagama hello pastor what makes prayers not to be answered e.g. I pray for rent and there's no answer until the landlord closes the premises where is the problem yes musumbe chibuzo chiri wano abuza nti kiche chiretera esala obutaddibwamu ekyokulabirako omuntu n'osaba rent mu mwezi gwakatandika omwezi negugwa ne batuuka n'okusibira okuteeka kwekufula endala naye nga Katonda asirise talina kyayogera ate ne rent tagikuwadde kati abuuza nti kiva kuki obuzibu buva kuki n'osaba omwami n'atajja n'oweza emyaka namwetaano ngeri atanajja tayogera tamukuwadde tamukumye ata obuzibu buva kuki okay yes kale kakati sisobola kugamba nti kino oba kino kati naddala kati nga gwe ng'omuntu I can't be specific naye ngenda kuwa general answers okay oba oli awo oba kino oba kiri kati mu byonna nze neezuuli njagala omwoyo omuntu kuvaako nnyambire osobole okwezuula kubanga kati bizinesi yo okubanga wagitandika bulungi neekola neetuuka weetuuse kati ate neetandika okukola ki okugenda eddirira neetandika okugenda nga eddirira kakati particularly ku businesses why don't I be general businesses ebintu bingi nnyo ebisobola okugireetera okugwa bingi ngenda kuwako just ebitono naye ate endooza kanzire ku kyobutaddamu saala kakifuule general okay kubanga fenna tusaba mukyala foto sebo nno nange nina mukama byatananziramu nga tusabye saala ezimu tuzirindirikin ekibuuzo nange kyange kino ekibuuzo nange kyange nina ebintu byange byemusabye tanabinsatu myaka ena naye nibaza mukama nti yadde tananziramu ebimu naye ate byakoze bingi okay nina obujulizi ndi musanyufu era nzikiriza nti n'ebirala agenda bikola kaakati ekisookera ddala tulina ebintu ebisobola okuziyiza Katonda okubanga addamu essaala zaffe okugeza ngu okubanga okyatambulira mu kibi n'obutali butuukirivu nentera okugamba nti ekibi byebikolwa no obutuukirivu n'obutali butuukirivu kankozesa ebigambo ebibiri ebyo obutali butuukirivu tubulabye byebirowoozo ebibi etima bukyayi butayagaliza biki ebyo byonna byetwogeddeko mu kibuuzo kyaffe ekisoose then obutukuvu byebikolwa ebirungi ebyobwakatonda kati bw'obanga otambulira mu butali butuukirivu n'ekibi kati katugeze ng'ono bizinesi ye tulina abantu abalina businesses naye nga tebawa kimu kya kumi towa kimu kya kumi towaayo kiweebwayo ku lwansigo yo ate tosigira bizinesi yo abakozi obali azaamaanya abaana ne bakola n'obali azaamaanya kwega emisolo oba mibbi n'ebintu byennyini by'otunda mu bizinesi obitikka mu konteyina ne biyita wa wali ku booda wa emalabba
Ngo bisindi seri mundeli muhadi weya note kamu boxes za perfume nebiita u nebiita sasula musoro. Twina ebintu bwebi kati gwa kola business mukwanu. Yeah. Kati nobanga oyina oluggi lw'oggulidde omulabe kye tuyina okumanya basibo ne banyabufa abalokole sitaani essaawa yonna tuteeka ku kamera bw'ati emagombe ke kamera zikyekinga abalokole essaawa bina buli gy'otambulira buli kyokola buli w'olaga sitaani anoonya akaggi konna gy'otwabadde tulaba ekyawandiikwa ekyabadde mu Yokaana 14 olwasatu ng'ekimu ku kyayamba Mukama waffe Yesu okuwangula ensi kwe kuyimirira n'akola statement n'aga nti omulangira w'ensi ajja naye tanninaako kintu kyonna. Yesu teyayina loophole, sitaani yamunoonya all round nga talina w'alaba. Onchakete. Yeah. Kati nabanga talina w'asobola mwekwatako wonna. Kati oluusi abalokole tulokose naye bizinesi zaffe ate ne tuzikubamu ebituli. Omwana oyo gw'okozesa buli lwakaba amaziga n'atunuulira omwezi nga guweddeko n'otomusasula ssente ze bano abaleeta emmere ku dduuka kati bakubanje nusu kanaana. Bwe baleeta emmere bukomawenja bwe ziwera wano n'okyuswaku w'emmere omulala n'aleeta kwegamba tulina obuntundu bwe tukola so twechecking. Ekyokubiri busobola okubeera obujeemu ng'omuntu disobedience nkulu nnyo n'ojeemera Katonda. Ontegedde mukwano? Yeah. Zakariya atugamba musuleyo okumeka musuleyo musanvu. Okimanyi nti ne business Mukama ayagala ogimuwe abeere nga yagifuga? Simanyi. Okimanyi nti tulina n'abantu nga business gy'okola ne Mukama si gye yakugamba? Nga Mukama yakugamba osuubule bugoye bw'abaana oli mu hardway. Ontegedde? Naye nga bwe wali ogenda okulinnya e Dubai Kama yakugamba suubula obugoye bw'abaana ng'amaze okusettingira connections ezigenda okubanga zijja bakasitoma babeere nga bakuwa ssente nga ssente nambulukufu bulungi bwe watuuka eyo ku nnyonyi kwennyini kwe watuula n'omusuubuzi wa hardware. Mugenda okutuuka e Dubai ng'ekirowoozo kikyuse akuliiridde mu ddiiru genda okulaba bigatta n'ogamba omugezi kati kantikke byuma. Ontegedde? Yeah. Kakati ebyuma wabitikka bikutuulidde. Zakariya essuula ey'omusanvu olunyiri olw'ekkumi n'essatu. Awo olwatuuka bwe yayogerera waggulu nabo ne bagaana okuwulira bwe kityo balikaaba nange ndigaana okuwulira bwe yayogera Mukama wejje. Katonda ye talina buzibu bwakugamba okukola ekintu n'ogaana ng'akutunuulira kubanga aba amanyi era mu kaseera katono ogenda kuddayo okuba enduulu kale ate naawe ogenda okutuukayo ng'ate naye wamujeemera n'alyoka agamba atya kuba enduulu zo naye n'akutunuulira. Okitegedde? So twechecking business ogiina ne instructions ki Katonda z'agenza kuwa mu dduuka? What are the instructions? Mukama biki byagenza kugamba olunaku lwe yakugamba okusiga ensigo tewagiwa naye ng'ensigo eyo yali eyina omulogo gwegenda okuwangulira? Olunaku lwe yakugamba okuyingirako mu kututambula omanyi tudde eno ne tudde eri banenze n'ebyokusiiba I really don't know banaimwe mukikola mutya kaakati n'abasiiba bewaliriza bwewaliriza kyala fortunate okusiibako kunyomera nnyo n'otuuka ng'owulira n'amagulu gakankana gati gagaana okulinnya steps gagaana okulinnya steps ate nno ng'ogenda ku kituuti olina n'okuyimirira ku kituuti oweereza kubanga alinnya ekituuti ye nno kino ekyaffe ekyamadaala amawanvu n'owulira kamunguluza naye n'otuuka n'ogamumpe ku mazzi awo nyweko n'onywayo kutuzaawo n'ogamuwanika emikono haleluya Mukama alina amaanyi agenda tuyamba n'oyimirira service namba n'okimalako ani yakugamba nti okusiiba biba byangu kaakati gwe n'ogaana okusiiba Katonda alina instructions zaatu nina ekintu kyenzudde olugendo lw'obulokozi lujjudde instructions.
buli week kama abayo ne chagamba buli runaku abayo ne chagamba ezo instructions there atomic bombs eriyo mulaba abayi mitite ngo boji kute no jikola ontete demo kwani kati abalala tuli banafu nga business siru akubanti elimu obuvuyo bonna aa kazi watu nechi mweche kumi obadochiwa uchitikete nsigo ya business ujiwa siru akubanti mkama umujemela na yoyi noo unafu toli siva koba na ulia uwawola kati kwa gamba ne dogo nerija mkama nari kubikulida noga vanange I cover my business with the blood of Jesus nuko mao mze nava ndoga nabako wabanangi kwa gamba emizimu najua ya ingeti joli mumbeja na emizimu ya galojiru mbeche mbeje nanti naejira vika nyimbeje kakati te wali muzimu emizimu jonaji narukalala mama mumbeja kwe emizimu jonaji narukalala jige ndo kuve magombe nga baji wada assignment ate baji gamba po totu ukirizache tukugambie toko mawana ontegeti kakati nebaji yaba kusuli dawo ebintu kuduka no kera no vida banu oh my god I cover myself panange the blood mumpitire kubaka sasira muje muje wovinu pananga baka sasiro nebaja nebajuza konte ina nebaka tuwe yebiti chitundu noba webiti chitundu nebagenda nebatu wala kasasiro ni yenge dogo lida pititara noto kanji kanyambali kumanyi kanyingire kumukusiva oli mumbeja nyo ne mizimu oji odari inga chimbeja onjageti yeah wabula noku ba masiro panange mutu sabira ko ochimanyi intiba asude nkoko wanukuluji mutu savida kumanyi fetu vera bise kakati noosigala okole sente obo chitegete so obo nafu na obo tulete demizi motukuba neji tukuba nga panange nga wandi bado yambala bwamba zimanyi mlokole wali webi ntunga weta guo kwa ambala amanyi osave enkoko bajisudde ku lujjo gisanzewo n'olyoko osabira eddakiika kumi eddakiika kumi osabana mu luzungu nga ne bajjajjawo emirembe munaana tekuli muzungu oba okitegete n'olyoka weemoolera ku mizimu naye nga mutuufu obadde bwetaaga okusaba essaala okwate essaala olumbe ddogo ozikiriza oyambala amaanyi obeeke sawa sala sawa zomalanga oli mu maaso ga mukama nga si lwakuba nti katonda eddogo tasobola ddijjawo eyo obunafu tulina abalokola abanafu buli kimu kyonna ayagala bamusabire buli kimu kyonna kwegamba mutusabirako bannange mutusabirako fe tuli bise anti wobali bise kituufu buli bise lwaki tebakusabiranga naawe bw'osabira nga nawe bw'osabira ebikwata kubwebwekaka katukomewo musumba katukomewo oyongere okutunyonyola omaze ebbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya bulinaku mu program buuza omusumba wo oli abadde abuuza ekibuuzo kye lwaki osobola okusabira ekintu katonda n'ataddamu esaala musumba badde atuwa reasons nyingi agambe tewali specific reason naye atuwadde nyingi n'atugamba mwezi wayinza okubaamu emu oba endala tubadde twakagenda mu break tubadde ku nsonga y'obunafu obunafu n'obugaavu simanyi oba musumba badde ogimaliriza oba badde tunagimaliriza bategedde okay kati mpozi lastly kyensobola okusembyayo nakyo kubanga nga bwe nkugambye ensonga ziba nyingi yeah tuyina omuntu ng'aga musumba nsaba nsumba ekimu ekyekkumi nkiwa emisolo ngisasula ntambulira mu butukuvu n'obutuukirivu naye ng'era bizinesi ekoze eki ebintu bwe bituuka awo tuddeyo eri omwoyo omutukuvu mubuuze ekintu kyonna bw'olaba kigaanye
no saba, no siba, no sigensigo, byonna bye bakugambye bowulidde enjiri ogibuulidde, naye n'olabanga era kikyalemeddewo. Tuddeyo kusooka oyimirizeemu kesaala eyo. Oddeyo maaso g'omwoyo omutukuvu omugamba omwoyo omutukuvu nyamba. Mbikulira. Ekintu kino lwaki? Lwaki business eganye? Yeah. Abamu tuyina mbeera nga olyawo oyina omufugu oloota buli lunaku, n'omuloota January n'osumulula fire, n'omuloota ogwomukaaga n'osumulula fire mpaka December, kati tuli mu gwakumeka gwa munaana. Osyokyezza omufuyo omu emyezi okuva January mpaka kati oli ku mufomu okyasumulula fire. Nsooka ozikize fire oddeyo maaso g'omwoyo omutukuvu omubuuze omufuono lwaki agaanye okuvaawo. Era ngenda muwangula ntya, omwoyo omutukuvu yajja okutuyamba. Awantu wonna w'oli stuck mubuuze, beera sensitive ku answer gy'agenda okuwa. Bweba yakola gikole, bwe kuba kusabasaba, bweba instruction, kyonna kyanaaba akuwadde ojja kwewonya okulaba ng'embeera egenda kutereera. Tweyanze musumba, tweyanzige era sigenda kuwumuzaamu mu kaseera kano katufune ekibuuzo kyaffe ekirala ekiddako. Tukkirize nti nga bwe batusomeseza embeera zijja kutereera. Okay, onagamba nti agamba nti ate what about giving money for bribe to school to buy a vacancy e.g. in senior one class, is it right? Ono omuyizi yabuuza. Singa baako essomero lyawulira ng'ayagala kusomeramu naye ne bamuma ekifo, enabeera ne sente ze n'agenda n'asasula ekifo ekyo na as in na bribing anawayo ekituga agule ekifo. Agambe nti ekituga bribe nakiyita kituga. Enguzi neri erinnya tulyose kati wulira n'erinnya era kugamba olaba engeri ekituga kakati ekintu okiyise ekituga. Enguzi bribe agambe is it right, ekituufu oba si kituufu? Definitely si kituufu. Owulidde erinnya lyakyo bakiyita kituga. Kaakati nina ekintu kye njagala abaana ba Katonda tutegeere nti waliwo kye bayita ekisa kya Katonda. Ekisa kya Katonda kitubeerako ng'abaana b'obwakabaka, kitutambulirako. Waliwo engule ey'ekisa ebeera ku bulamu bwaffe kasita obeera nga otambulira mu makubo gano ge twogerako. Okola Katonda by'ayagala, wabaawo ekisa. Kyala fortunate nze ntambula eyo naye ne ndaba ekisa mu maaso g'abantu. N'otuuka awantu nga ne bye baagala ebisaanyizo tobiina, nekyo ekisa ne kigwa ku muntu n'agala kale jangu tukikole. Documents olzimu zo olusi ze baagala toziina iyo linaga kale jangu tukuyambe onoozireeta ng'oluvannyuma n'ogamba okitegedde. Kaakati ekisa ekyo kisobola otuyisa awantu ne w'olabanga atalina bisaanyizo, ne w'olabanga omwoyo omutukuvu tukkiriza atukulembere mu buli kye tukola. Akusookeyo ng'omuliro ogwokya asobola okuyamba n'akuyisa awantu yadde ng'omwana Max ze yafunye nga si ze ntuufu. Keera bukeezi ogende omwoyo omutukuvu atuyambe. Kati abaana amasomero, kati abazadde bali mu kunoonya amasomero results tezaakomyewe si kati bali mu kulowooza tukoze tutya ssomero ki, tutandikidde wa, birowoozo kati bingi mbazadde. Akaseera kano ng'oti mu sizoni efaanana bwetyo, gwa mangu maaso g'omwoyo omutukuvu omubuuze, omwana wange kati agenda kusomera wa? Omwoyo omutukuvu tumutute wa? Jemima tumutwala wa? Tukwebaza olwa Maxi ze yafunye
na ye kakati chindako ya koze senior 4 kakati tukoze tutia Jemima senior 5 agenze kusomera wa hivi ntutuleme bite kama luzungu tuina abantu batese masomera abantu olwamanya olwo kubanga vani ya neighbor abani neighbor bagendera mu vani ya bulu kati na ye naagamba nanga abange bagendere mu vani ya bulu chalomu ya jamaso gange nga yalose chiroto chatategera yalote chiroto mubuli wa mwana we yali aine somero lya somera mwate nga donji nenga siri alinya nyo mwani tuina gana aga gonga kudabu onyumi ya ni mugundi wali mu boardroom no gamba I'm picking my kid from yes first world school from first world school kakati ogendo okulaba uo alimu mutu nduandi brothers primary school ogendo okulaba angate to inaboli ogeda kuu kati omuchalo nubambio jenu wini romana yali musomero nga dunji nga diaba lukuli yeah na ye mbunaya galo kuchu somu anuyo nga wali wesomere dala livuga mchivuga livuga bogamba abantu ndi ngenze wali kupikinga mwana chikola yeah it adds value kakati bali mukuteka teka abagala genda bichibichi ndoza bali babitandise nako nalote chiroto mpuliriza nga agenze kusomera omwana ono jasomera jali kati yeah lino liye kugambe somero lya balukuli nenga lyo siri amanyi nyo kati nga agenze yali zino bazita bacha visiting days yes zino ze bachekinga abana bye basoma bichevyo wazitane kale zeze naku muzitegede ze tutegezezo kakati bagenze kusomero bagenze kati echa msingo muma lako plani atuka agenda mu class agenda kulaba class teacher womwana agenda kusanga class teacher nga yumusumba Viki wow somba Viki na mwani liza akimba wana hitu sanyo kulaba mama gundi akatebe kakano wano amujide yo fairo atandi somulaga agendo mulaga umana vya somanga tik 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 hafa mchiroto haka hii kakati msumba Viki ate kilasiti cha umana siye msumba Viki kakati atebaji kati ya jambu ze chiroto kati tugenda okwogera yogera na ngambanga bwabadde ayagala okukyusa omwana ne mugamba mukama akugamba totataganya mwana omwana wo wali omwoyo omutukuvu yennyini yali mu kumwesomesereza ontegete basebo ne banyabo omwoyo omutukuvu afaayo nnyo ne ku nsoma y'abaana baffe wow aba abaana ba mukama genda mangu maso gw'omwoyo omutukuvu omubuuze abaana ba Katonda tukutta abaana baffe ne tubatambuza butambuza mu masomero yonna gye tulagala olw'okubanga masomero g'amannya era bye ebimu ebitusindikiriza okukola ne bribe omwana maxi zafunye tezimala ate ne weerabira nti Katonda asobola okuyisa omwana awantu wonna maxi ne bwe zibanga zafunye si nnungi onjegete Katonda asobola okuwa omwana wa magezi kakati nze kankubulireko nina university mu jenaliko mpulira njagala kuddayo nyongereko ku bitabo manyi mu nsi mune bw'oba n'obutabo obutonotono abantu bakunyooma nkutegeera kakati ne ngamba niyo obutabo buno bwe nina nga tebuwera bulungi ne nkola application in one of the universities ninzira yera nentandika okusoma nange nyumyeko mu bantu nti you know when I was you know and you know at the university of this and when I went to the university kuganga bikola value kati bwe nasomayo nasomayo omwaka gumu nendo te kiroto nga vice chancellor wa university nga ye headmaster wa chifo kino headmaster no mmanya ni mumanya nga vice chancellor ya daddy Tom mungerwa
Tumutumideko nyo. Tumutumideko kile mwezi wa fali mu class. Yeah. Kakati tuli mu chimoto ka chinene bwechiti. Endo kulaba vice chancellor ayimirira bwati. Mbunga ye vice chancellor wa university jenalindiko. Yeah. Kakati ngendo kulaba yena yamba devyo vikundi vya bambala kaimire nini nga yeno no vice chancellor nga ninga jente nina jente rumula kate kosi na jimala neno nya vice chancellor wange jali ningamba kakati atende me kumala miaka ya kangende vice chancellor umutufu jali ono vice chancellor gwendiko ngoba mpewo ya munange era jenali university yukose yusaji mala nengoba vice chancellor umutufu jali nenzi jantula kubigere vya vice chancellor umutufu ya ukusinzira kuguru nenyingira university of christology kutumwa nanoiga nenjiga simanyo utegira chengoga yes. Simanyo vawaliwa inachafu namu ndi ku university mu wane Uganda ngeze kuongera ku bitabo tunamoku bereko wa amani muleme kunjoka njoka foto ni nite muli bangu tusente bwenfu na butono ino muli already mu government nini nga nende bintu bino byeta go kuongera yongera ku ntandi so kusoma sa sude tuition mukama ngamba vice chancellor wo yoyo kosi nenji komi awone nzija ntula ku bigere bya vice chancellor mutufu ontegete yeah. I didn't waste time obulamu nebutandika okutambula sibwangu neye olwaleero ntuse wendi yeah so abana bafituge tuddeyo maaso ga mukama tubuuza amasomero gye tulina bateeka instead of bribing omwoyo omutukuvu bw'anaaba amaze okulaga essomero ajja kukulembera ng'omuliro gwokya otuuke maaso ga headmaster olabe ekisa maaso ga headmaster bakuwe ekifo omwana asome nga towadde bribe bribe soko yirwaki zikuwa soko duke mukuva esule ya 23 soko nsomero oluzungu okuva esule ya 23 olunyiri olw'omunaana bible egambe eki Exodus 23:8 okay egambe wait and you shall not take no and you shall take no bribe for bribe bring and pervert the words of the righteous a bribe does what a bribe blinds the discerning it blinds the discerning of the righteous person and it does and what it perverts the words of it a righteous it perverts the words of a righteous person yeah bulirwo kwata bribe noji wo muntu echo chobokoze eri obulamu bwe he will start perverting justice akwata omwana omutufu eyandibadde atuula mu kifo n'amujjamu olw'enguzi gy'omuwadde owuwe atalina grades ze beetaaga n'atuula mu kifo nga bw'olaba bribe ng'esobola okuyisaawo ku nsi fate ekisa kya Katonda kyekyo tuyisaawo mu nsi ey'omwoyo mukama n'apositioninga abaana baffe mu bifo ebituufu oba yafunye first grade oba nedda ekisa kya Katonda leka kikulembera omwana we agenda kufuna essomero ate nga ddungi ataasome irrespective of the school w'anaaba ali ajja kusoma bulungi atayite abeere successful mu nsi olw'omunaana wanagamba nti era toweebwanga kirabo kati ono akiyise kirabo ekirabo is not a bribe oluganda lwakinafuye ekirabo is something good omuntu bw'akuleetera ekirabo kiba kirungi kya bwakatonda nejo oluzungu lukijjayo bulungi it is a bribe kubanga ekirabo kibaziba amaaso abatunula kikyusa ebigambo by'abatuukirivu onakiyise kirabo okay tukozese ekyamateeka 16:19 leka tulabe oba kyo kinakitereza bulungi ekyamateeka essula ey'16 olunyiri olw'19 bayibuli egamba eti egamba nti you shall not pervert justice you shall not show partiality nor take a bribe for a bribe blinds the eyes of the wise and twists the words of the righteous let me see what he's saying here mu kyamateeka 16:19 agamba nti tokyamyanga musango
tosalirisa nga bantu so tulyanga nguzi kubanga enguzi esiba amaaso gaba amagezi era ekyusa ebigambo byabatuukirivu omuntu nayogera kyatandiyogedde omuntu nakola kyatandikoze enguzi so mulokole gwetogezanga n'owe enguzi na yeti njaka lukubuza singa ntuka yo oli nazi nsaba mugambe sina awo mugambe sina sende seri ya siri kujimiri mugambe sina sende za nguzi mugambe mune nsabo nyambe na yate omuntu bw'amala ngo kuyamba chabu akatondo kumugulira kusoda nga mazo kuyamba nga tebibadde mu bribe yenna no gandi sajja ono yambadde ekifo bannange yansaasidde oddangayo n'okwata enkoko n'ogenda omuga nti munnange wanyambye ennyo omwana wange nabadde simanyi kyakola ontegedde tondeetera okulowooza genda kuddayo wa headmaster wange kankubuulire katonda akuba ekkubo weri obadde oyagala kuddayo wa headmaster anti ontwaleyo enkoko munange obadde olinze kuloota anti kati mbadde ndinzo nsomesa mbadde sikamanyaako omanye omuntu omukodo omuntu ngaakyalimu omwoyo gw'obukodo ninze mukama nnungamye omuntu ng'oyo alina kyakoze eri obulamu bwo teweetaaga kusooka kuloota bw'abanga headmaster yakuyamba n'akuyisa bulungi kirowooze bulowooza ogaye nti headmaster ono aswana kamugulireyo enkoko alyeko olinze kuloota maama osooka olinda ekirooto bwe kiribeera obangule kuroyira obangule ŋŋanda oba nkiga omuntu yenna akuwadde omukisa tolinda nga kirooto gw'omu blessing nga tekirina buzibu bwonna ontegedde maama bulungi obukodo bugenze bugenze amiina so ebigambo tubiwulidde bulungi a bribe perfect justice ekyamya ebigambo by'omutuukirivu n'amaliriza ng'ayogedde byatandiyogedde abalokole wakati ng'otuuse mu katuubagiro omwoyo omutukuvu abeerawo omwoyo omutukuvu abeerawo okutuyamba ontegedde maama nina obujulizi ennaku ezo ensi eno bino ebigambo byenjogera omanyi nze binyumira nnyo kubanga biba bintuuseeko ennaku ezo bankwatira mu kibuga nze ndwawo okugenda mu kibuga genda okutuuka ku lukubo bagifuula dda wanu wenze nga sibimanyi nakubimanya ze bulijjo mpitawo genda okutuuka ate ekibuga nakiyita mu sizoni enu ng'emmotoka teziriimu kati oleega buleezi tewali jjaamu tewali ki so genda okuyita bwe nti poliisi neenywa pasta bigi ontegedde neŋŋamba ne baŋŋamba maama okimanyi nti eno haiwe neŋŋamba nenze sikimanya akapande kaliwa ne baŋŋamba kanti yusi ne mbaga nze sikalabye bannayi naye nsaba munsaasire munsonyiwe nebagaye tekisoboka ovugidde ku haiwe tekisoboka neŋŋamba bannange tekisoboka alinga tekisoboka nga nengasa omuntu bannange neŋŋamba mukama kati nze ŋŋenda kukola ntya naye nempita omwoyo omutukuvu neŋŋamba mutima gwange wuumula bannange nempumulira mu mukama nempumula nze gw'olaba nebaŋŋamba kikyogamba ninga nsaba kunsonyiwa nga ninga atategeera kyebagamba kyebategeeza bagamba nendowooza neŋŋamba sitaani sigenda kuwanguzi naye neŋŋamba omwoyo omutukuvu jangu onnyambe neŋŋamba mpa emirembe ate ekirala omwoyo omutukuvu watugamba bwe tuwumulira mu mukama olwaizi oba n'ekyokuddamu ku lw'obulamu bwaffe
munange nga tebangamba bagenze bagenda okunoonyaawo simanyi mbu receipt simanyi biki bampe ne bangamba ogenda kusasula simanyi sente meka simanyi biki biki ne ngamba muganye okunsonyiwa te ojja bisasula konzi kale sebo bagenda okunoonya ebipapula okudda mbu simanyi abadde n'ebipapula simanyi alazeewa ne banga kati jangu tukutwale nga tebanteeka kantwala nsimbule mmotoka mukazi watu batwala naye mba nsimbule mmotoka ninga omwoyo omutukuvu sina musango munene gwenkozi jangu onnyambe jangu ontaasi nyamba okuba ekkubo weritali omwoyo omutukuvu jangu onkubira ekkubo weritali bannange omwoyo wa mukama waddala tuba tunaatera okutuuka wetulaga omuntu omu nankubira essimu from nowhere nambuza Pastor Vicky how are you namugamba kimugonze nze bantwala kikyate bantwala nze mvugidde ku hayiwe wanuwe bakutwala wakonze bantwala kati oba polisi wase polisi yenkute neye bantwala nagani akutwala konze polisi ye no one nagamba njogereko naye bansije kodda driving permit ya jina banange bwe yayogera n'omuntu ku simu owa polisi yampa buwe bamiti yange n'atambula ne yeeyongerayo amen oba otegeera kye nkugamba nkutegedde bulungi ne nvaawo nga sisasudde yadde ekikumi naye ekibuuzo ani oyo eyakwata omuntu oli essaawa eyo namugamba nti kubira kati what a coincidence bamuyita Holy Spirit oyo bw'ataba Katonda bamuyita ani aba God oyabeera God kakati bantu mwe our God is so real our God is so real Katonda wadala nyo bosala wano ugamba sigenda kuwangu si wegairira abasirikale bantu they are human beings abamu mwegairira nakuta yeah. Banolwa kuba bali banemedde kuba mizimu jali jinonya bunonya gwasomesa emirembe katulabe ne ngamba sitani kati ekisoka togenda kutabangula mutima gwange ekyokubiri sigenda kuwanguzi wakirina asasula ekiki naye ate baba bantwala niganaye kati omwoyo mutukuvu nze sente zange kati ngenda kusasula sente kati nkoze eki okuweta obuwesi wano kukubo lya taata wange kukibuga sina okujjula kwayo bya mukama sina muntu gwentomedde akati okuweta buno obupande gavumenti ye yabuteekawo ekkubo lya taata wange ningajangu onnyambe bana abalokole tukkiriza omwoyo wa mukama atupangira obulamu amen topanga bulamu omwoyo omutukuvu abeerawo mu buli mbeera don't bribe okufuna ekifo ky'omwana genda weegayirire osabe omwoyo omutukuvu akulembere ng'omuliro ogwokya ku makya bw'omala okusaba tambula ogende ewa headmaster omugayi munaanyizize nsaba kifo mpe ekifo bw'ali baakuwadde ekifo bw'owa owulira ng'oyagala mmusiima osobola omumusiima later yeah on ticket yeah ndiye tutuukana na baza sibyotano headmaster n'osindika ebaza obo you are corrupting someone's mind okay wow on ticket bulungi tetujja kuddayo abadde tubikola tetujja kuddayo tutegedde amazima tusobola okwegayira nga tuwamu n'omwoyo omutukuvu netuyambibwa musumba tweyanziza katugende katono mu break bwe tunaaba tukomyewo tujja kufuna exercise yaffe ya wiiki omaze ebbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya bulinaku mu program buuza omusumbawo oli mu program buuza omusumbawo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumbawo okuddamu buuza omusumbawo kaseera ka exercise sumba tuwe exercise ya fair weekend no? Okay exercise ya fair tujije mu kitabo cha Obadiah yes Obadiah yona tujije mu kitabo cha Obadiah yona ekibuzo ekisokedde ddala Kizibuze kisokedde ddala kati genderi wa muyezi sanula Oman
kisa sanula oman okay ekibuzo cha fesoke dedala omuyizi sanula wa Oman kwa gendo kwa ngotu wa answer nga chiga ambanti mention the evil which was in the hearts of the people of Edom and how the Lord was going to deal with them. Mention the evil which was in the hearts of the people of Edom and how the Lord was going to deal with them. Nti tubuli de echibi echari mumitima java ntuba Edom ne ngedi katonda jayari agenda okubayisamu. Okay. Okay. Ekibuzo number 2. Kigenderi omuyizi Dennis Sebyala. Dennis Sebyala ono. Okay. Okay. Dennis Sebyala. Ogenda tuwa ansa yechibuzo chafe echokubiri nga chigamba what was going to happen to the wise and mighty men of Edom. What was going to happen to the wise and mighty men of Edom? Chi echari chigendo okutuka kubagezi na abamani abasajja abagezi na abamani mu Edom. Okay. Ekibuzo kyaffe ekyokusatu. Ekyokusatu kigendere I don't know bamukyala oba mwami LJ Evunamaya. LJ Evunamaya. Okay. LJ. LJ Evunamaya. Kale. Ogenda kubotwa answer ekibuzo kyaffe ekyokusatu. Nga chigamba mention any three ways in which Edom mistreated Jacob. Mention any three ways in which Edom mistreated Jacob. Tumenyere yo engeri satu zoka engeri abantu be Edom je batulugonyamu abana ba Yakobo. Okay. Then question 4. Question 4 msumbali kigenderi omukulu tuino mujuni wewe jomai tuino mujuni mujuni jomai estates yeah okay kali mchala tuino mujuni wewe jomai wetegete ogenda tuwa answer ye chibuzo chafe echokuna. Echokuna chigamba, explain what was going to happen at Mount Zion. Explain what was going to happen at Mount Zion. Tunyonyole, chiechari chigendo kubeda kurusozi Zayuni. Okay. Question number 5. Genda gendele omchala Shiba Jordan Luri te yasola jikola sabia excuse. Gambe banange excuse kati no wali kati Shiba Jordan. Shiba Jordan. Ogenda tuwa answer ye chibuzo cha fecho okutano nga chigamba who was going to possess the land of the Canaanites and the city of Zion. Who was going to possess the land of the Canaanites and the city of Zion? Bantu kya bali bagenda okutwala obusika bwe Kanani n'ekibuga kya Sayuni. Mkulu naleba Derek ne Alicia next week we basokerako. Naleba Derek and Alicia. Okay. Msomba kadde kakyali oko okutusiibula. Kale nebasa nnyo abayizi mwenna abasobodde okubeera mu class yaffe y'olunaku olwaleero. Mwebale okwawula obudde buno ku lwa Mukama. Tusabye Katonda ayawule obudde bwe ku lulwo. Mukama akwenye omukisa. Amen. Bw'oba oli eyo ng'obadde tolokokanga, nkusaba okwate mu kifuba y'engeri yokka gy'osobola okuwona okulya enguzi n'okugiwa. By the way, bintu biri bibiri.
okuwengu zichichamu nuku jiria na chuchichamu ontekete aha waliworu njiri yoru gamba mbu mulirano wa wabanga kutwala mukote musoke mutereze nsonga waliwa abatero duwa ni yoru njiri telutegeza bribe lutegeza kutula mwesoti nge mutegeza ganenu umuntu umuguri akutegere mula vengeri jemwesoni wagana muli njiri ya mkama wafani suto inabuwa wana bribe hatena wetoja kusobola butajiria era bajjajji kuwa nawe ogirye waliwo bibulayibu nga binene nga bw'oba toyina mwoyo ono owa Yesu muggwe nga tosobola bbirika so kwata mu kifuba kyo ofuna amaanyi agasobola okuleka enguzi gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'ekisa kyo nsaasira obutali butuukirivu bwonna bwe mbadde nkola ne bwe bankolera sangule erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo eky'okufa oliwandiike mu kitabo eky'obulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristu gwe mulokozi wange amiina amen omwoyo mutukufu nsabye akunyweze nsabye akulungamye nsabye akuwanirire akujuza amagezi akujuza okumanya n'okutegeera ensige y'okutya Katonda enyweze kwe mbula Mungu ekisa kya Katonda kikuyise woteekeddwa okuyita olaba obulungi bwa Mukama ku nsi ate ne mugulu oyingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nkusabidde amen Mukama bawenye omukisa amen tweyanza Musumba tweyanzege nawe Mukama kutuwere nnyo omukisa omunene. Uri mu program Buzo Musumba wo. Uri n'ikibuzo kyonna. Kyoyagala Musumba wo kuddamu. Buzo Musumba wo. Omazamba nga webuze bibuzo naye katulira kundi bwamu. Kakati funda kitabo kyo wamu ne kalamu. Hotere mu kibiina nga bakubikulira obuziba bw'ekibuzo ekyo. Kibadde kikutawaanya. Loko mu program Buzo Musumba wo.